happy to see you here. Minister w'ebyettaka Dawudi Migiri ku bwatuze ku kitebe kya disitulikiti wa Kisasa okulamula ofiisi ezitikirwamu ebyapa n'ebiwandiika ebirala ebyettaka n'ebibanja era nga alamudde n'ofiisi z'abakungu okuba n'erya ssentebe wa LC5 Matiya Lwanga bwanika. Oluvannyuma yeegasse mu kifo ekiteekeddwa okusomesezaamu abantu abayitiddwa mu lukiiko. Omusomo guno guyitiddwa omubaka omukyala Rosemary Sseninde ne minisitule y'ebyettaka amayima n'okulaakulanya ebibuga nga waliwo n'ekibiina ekigattaba n'amateeka ekya Uganda Lusate. Olukiiko n'olugendereddwamu okuttaanya ku nsonga ezikwata ku ttaka ezikutte wansi ne waggulu ewa Kiso. Kya buvunaanyizibwa nnyo abantu bange abakulembera eby'ettaka wansi babeere nga bamanyi ebizibu bayimiri nga bamanyi etteeka ly'ettaka ligamba ki, poliisi y'ettaka gye mwakatongoza egamba ki, basobola okutegeera rolo yaabwe na kiki balina okukola. Minisita Migiri kasomesezza abantu etteeka ly'ettaka eddembe lyabwe ery'obwenyi ku ttaka engabana y'ettaka gye balina okukola n'obutakola era oluvannyuma bamubuuzizza ebibuuzo nga bwabiddamu. Okoze trespass mu kibanja mu ttaka lya Agoni tukuwadde ennaku trespass emyaka ataano trespass tola mukinnyonnyoleseo mukama wange. Bwe mba mulina omuntu omukyamu tumuripootinge tumusalire eddagala nga bukyali. Kyalina olutalo okugyawo nga muggyeewo obwannannyini bw'ettaka ow'emirundi ebiri. The problem is your ownership. Ona yabiddwako mbaka Sseninde ne bakamisona bayise nabo. Omuntu alina kugobebwa ng'alemeddwa kusasula busuulu kyokka obanga kkooti y'emugobye. Minisita alabuddewo bonna abalwisawo emisango gy'ettaka ne bazibuwaza ekyokuyamba abantu ababeera bagenzi okufuna ebyapapa nti kyebalina okukikomya obunnambiro. Wajja kubaawo okukyusaamu n'okukangavula ababa nga balabika nti ebintu kye babikola mu ngeri esaanye. Sseninde agambye nti agenda kubunyisa emisomo egy'ekikanga kino masuso g'ebyalo. Tusomeseze wamu ebintu bino naye ng'ekyomukisa omulungi nga njagala nnyo nti ebibuuzo ebisinga abantu babibuuze nga babibuuliza ddala bakabwejungira be ba minisitule y'ebyettaka. Buba aladesi okubadde Ian Kino wa Kiso Rose Kirabiro w'ente binaala abavumiridde ekyabasirikale ba poliisi okwenyigira mu ntalo z'ettaka n'obuya abagaga okusengula abantu. Gundi mugabana mutya owa poliisi n'abeera nga yagabanya ani taito yani entuufu n'eteri entuufu owa poliisi nga yasalawo. Ekituukako eviction yayimirira emabega omusajja asindika greta senga ebitongole ebikwatibwako kooti poliisi ofiisi za RDC land committees tubeere fenna nga tuwogera eddoboozi limu. Sempuma Joseph Innocent yakusakidde eggulu eno ku lwabukedde TV1.